waliwo n'omwana omuwala bamuyita Queen Mino, waye Queen Mino. yayimbye akayimba Queen Mino, simanya Queen Mino. Akayimba akakute nnyo mu Kampala ennaku zino. Omuwala ono bamuyita Azawi, oba amanyaga matufu ye Zawedde, Priscilla, yes. Ono omwana yabadde awandikira, ntale nyimba, nakiwulira koko. Ono omuwala muwandiisi mulungi. Ginategedde kkooti olulimi lwa Kenzo olumanyikiddwa nga bibaawo yayinamu peni kye kisooka, ayina n'olulimi olwali yawandiikaawo olwa kibeera kyo olwa Pia Pounds. Ye mwana omuwala ono Azawi kati yayina akayimba ka nawana biyo meniyo awana biyo kwenomino. Akayimba in fact kalungi, by the way, kakute kaamaanyi. Ono omwana yakamala okusayininga ne Swangs Avenue officially, bamanveringa juzi wano, naye gwe Swangs Avenue yaamaanyi. Era abaana abeesiba music abeefula promoting abaana bainasimaa buli code label buli eyo nga tebasobola tebamanyina kyakolera mba artists baabwe, you know, bintu tebitegerekeka. Naye bana baana ba Swangs Avenue ekyo ni kibakola bakimanyi. Swangs Avenue saasi nina abayimbi basatu abaliko, erina ono omwana Vinka ayina ennyimba ezitrending, erina ono ayina akayimba kyangu yono Wininwaki naye kwali Zawi, simanya Zawi za nalero. Naye yavudde atufukidde omuteeru. Akuba muganda wange kye yeekola ennaku zino. Awana biyo kwinnomino. Naye ng'ono omwana avuddeyo n'alaga omukwano omungi eri Morris Chiria. Yes, Morris Chiria n'abuna abawala bamwagala nnyo. Oba olw'embeera ze. Bagamba ali handisamu abamumatira bwe bagamba. So ono bw'abuuziddwa muyimbi ki omusajja gw'asinga okwagala ennyo mu bulamu bwe, n'agamba nti amatira nnyo, amatira nnyo mwana mulenzi Morris Chiria. Nagamba nti ayagala nnyo eddoboozi lya Morris Chiria, ayagala nnyo ennyimba za Morris Chiria, ayagala nnyo embeera za Morris Chiria. Ekimpangudde mu byonna, agambye nti bwe kiba kyetaagisa kukwata nsigo ye n'agitunda ku lwa Morris Chiria, agitunda asavinga obulamu bwa Morris Chiria. Kitegeeza y'asobola okwewayo nga Azawi n'afa, Morris Chiria asigale nga mulamu. Morris Chiria niwali n'oweefaako. If there is someone who can sacrifice her life for you, ono agambye nti if it needs okukwata obulamu bwe, okukwata ensigo ye, njogera ku nsigo z'abakyala songera ku z'abasajja. Bw'abanga kimwetaagisa okukwata ensigo entegeeza kidney, abamuizoga omwana ema yogedde ku nsigo, kitegeeza testicles, ntegeeza kidney zino ezibeera mune ez'abakyala. Bwe kiba kimwetaagisa okukwata ensigo ye agiweeyo ku lwa Morris Chiria kidney, asobola ogiwaayo asavinga obulamu bwa Morris Chiria. N'agamba nti amatira Morris Chiria n'obulamu bwe bwonna, awulira amatira nnyo, olw'eddoboozi lye eddungi, olw'endabika ye, olw'embeera ze, n'ebigenderako ng'ebyo, ye mwana mulu. Ate nga Morris Chiria tumanyi y'omu ku bantu abaagalwa ennyo, you know, ensi bematira ennyo mu nsi ya Mukama. People love this guy, bamuwa nnyo time, bamutegeera nnyo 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 nga bw'okiwulira. So bwe gutyo bwe guli ogwa Morris Chiria n'ono mwana muwala Azawi. Azawi yamatira nnyo mwana mulenzi Morris Chiria. Morris Chiria obaka buno mukuweereza buvudde w'ono omwana yatuyimbira akayimba kana akalungi, awana biyo mumiyo, awana biyo kwinnomino, ana kayimba kansanyusiza nange ndakaagadde kale.